Abantu oluusi bawambibwa ne bafulumizibwa ne batwalibwa ne bataddamu kulabikirako ddala. Naye tukwebaza nti ffenna abali wano tufunyeeko ku mukisa okujjanjaba Paul Kato Lubwama okutuuka lwavuddewo. Tukwebaza olw'ekyo nti watuwa omukisa omujjanjaba. Tetulina kye tukaabira nti singa tujjanjabyeko tafudde akisidenti. Ffenna ly'ekkubo wabula tetumanyi tugenda tutya. Nkwegayiridde Mukama wange Taata, ffe ffenna ab'emikwano, gumya buli muntu yenna ali mu kifo kino. Gumya eggwanga kubanga Kato Lubwama tabadde wa famire eno waali wagalamidde kati tayingidde na mu nnyumba naye abadde wa ggwanga, abadde wa nsi yonna. Buli muntu gy'ali Mukama mugumye era nkwegayiridde Mpa ekisa. Obwedda nsaba ekisa nga neebuuza Mukama ntandikirawa okwogera ku mukwano gwange, naye mpa ekisa Mukama nneme kubeera nze, gw'oba obeerawo era gw'oba oyogera naffe ffenna nga nange oyogera nange, mu linnya lya Kristo Yesu Mukama ffe. Amiina. Kaakati. Kato Lubwama ono tukuze ffenna, abadde ansingako emyaka ebiri. Nazaalibwa 1972, yazaalibwa 1970. Abadde ansingako emyaka ebiri, tubadde twejeregajerega awo. Naye natandika okubeerako ne Kato Lubwama mu mwaka gwa 90 e Bwayiise. Era nze okusooka okuyingira mu theatre yali Kato Lubwama nga baleese omuzannyo ku Terrace View Theatre e Bwayiise n'ampa tiketi ne ng'endayo. Yansikiriza nnyo naye nga ndi muntu wa kukola ne ndya, hand to mouth, so nga kimbeerera kizibu oluusi okugenda mu mizannyo naye nga ajja ne twogera ebintu bingi n'ebimulanga nti ekyo kyoyogedde ekyo ngenda kiwandiikamu omuzannyo. So Kato Lubwama mbadde naye okuva mu mwaka gwa 90, sijjukira kuwezaayo mwezi nga tetulabaganye, era ne ku luno tubadde situnnaba kuweza wiiki ziwera 3 nga tetulabaganye. Kato Lubwama abadde ayagala abantu ate abadde ayagala Katonda. Ebigambo bingi ebisobola okwogerwa kubanga omufu teyeewozaako. Naye Kato Lubwama si muntu abadde tayagala Katonda, era nyina vidiyo, nyina still photos nga ze tusabe n'afukamira nga takakiddwa, tawaliriziddwa, ne muteekako emikono ne muteekako amafuta ne tusaba. N'aŋŋamba nti, Ggwe waakiri nkukkiririzaamu kuba nakulaba. Nakulaba era mmanyi nga w'oli si ggwe, si magezi gaffe, abadde Katonda. So n'afukamira ne tusaba, ne bwe yali agenda e Turkey twasaba. Ennaku ezo tubadde twakamaliriza essaala yaffe, so bwe twamala okusaba awo baagitambuza ku social media. Twava mu bulamu obuli private gye twaliiranga ebikomando ne tunywa caayi. Twava mu bulamu obwo bwe butyo naffe sitwamanya ngeri gye twayingira bulamu obulabika nti bukwata ku buli muntu yenna, ne bwe muba temuyinaawo wa kkamera era ogenda olaba nga kye mukoze nga ddakiika emu bakisuddeyo. Naye tuli wano okujaguza obulamu bwa Kato Lubwama era nze ku lwange is a hero. Kato Lubwama is a hero. Gye twanyweranga kyayi mukalu ne tugendako mu theatre, mu National Theatre, naye ate agenda gendako ne mu parliament bwe nakitegeddeko. So gye tuva mu ghetto nnyo nnyo nnyo. Ffe bantu abataalina ssuubi nti balitwalayo ebirango byaffe ne bisomebwa nti twafudde. Naye Kato Lubwama, I celebrate him nti yatuuka n'okukola TV. You can imagine abantu abadde batasuubira kutwalibwa birango kubisoma, n'akola TV. Era bwe yali agijjawo yajja n'aŋŋamba nanga nti, ah, wabula oli musajja. Ne mugamba ne siri musajja, wabula Katonda yannyambye nnyina abantu bannyambako teyandisobodde kutambula. Nanga nti ffe ebyaffe bizibu, abantu ne bwe mbalaga emizannyo nga mirungi tebayinza ga nti basonde. Musasule bino, mukole operational cost. Nanga nze ngitadde, naye naŋŋamba nti ayagala sente ezivudde mu TV n'endala zanaaba afunye, azimbe wano kasozi kano, azimbewo theatre production. In fact, plan ze zibadde zakuva mu nyumba eno, azimbe ewalala, wano wabeerewo production ya katemba, music ne films n'ebirala bingi. So nsaba abakungubazi bannange, tutwale ensonga eno nga nkulu. Omuntu yenna omukulu ali wano, omusajja ono ajja kusanyuka nnyo gy'anaabeera nga ekintu kye yali aloota kikoleddwa, kituukiddwako. Yapangisa ekizimbe oba kya Muyindi awo called Kampala, era nampita ntugende tulambula, nanga nalese obutebe bulungi, naye mu kaseera katono nga theatre nayo bagijjeewo, kubanga yali apangisa bupangisa. Owekitiibwa Right Honorable, anti kaakati emitwe gyatabuse tabuse dda, Deputy Speaker wa Parliament, tusaba, kubanga bwe tutuma ggwe tuba tutumye omuntu omutuufu. Mu Uganda mulimu theatre emu nze gye mmanyi, National Theatre. Tusaba mukituteere mu nkola, wabeerewo theatres eziwera mu bitundu ebitali bimu. Abantu baba ne stress, abantu baagala okugenda okusanyukako, okusekako, okukyusa ku bulamu. Obulamu tebuli serious throughout, bwagalamuuko okurelaxinga. So kijja kuba kyamaanyi nnyo Paalamenti bweyisaayo ekiteeso ekizimba theatre nebbulwamu amannya g'omusajja ono, nebbulwamu amannya ga Omulongo Kato Lubwama. Ayayaya, abadde n'ebirowoozo birungi. Nsanyukidde nnyo ennaku ze ezisembyeyo nti yamanya nti omutima gwe gujja omutwala, n'atusingako ffenna, n'aignoringa lipooti, n'agiwumuza wali ebbali, n'alivinga the last days in the happiest way. Abadde musajja bw'aba ayagala kyannyanja akifuna. Bw'aba alina mukwano gwe nga baleeta kirina, agamba, "Nzijaawo kukima kyannyanja." Ndowooza mikwano gye mwenna mukimanyi. Asanyusa, abadde musanyufu. Badde ku ndiri, baamutegeeza obulwadde bw'omutima si bwangu nnyo, naye eŋŋenda yonna gye yagenzeemu, ye yagenze musanyufu. Ekituufu kiri nti tetuyinza kusanyuka, tolina wootandikira kusanyuka, naye ng'ekiraamo kye kyakuba nti tubeera wano tusanyuke, tucelebratinga obulamu bwe. Alivinze bulungi obulamu bwe ne mu nnaku ezisembayo. Olwaleero tukuŋŋaanye wano, tulina okusoomoozebwa obanga ddala naffe bwe tuli batuvudde mu nsi tunaafuna akakisa kano. Guno guba mukisa gwennyini okukuŋŋaanya abantu ab'engeri ezitali zimu ne bakuŋŋaana nga tewali akaayana na munne. Wano waliwo buli kibiina kya byabufuzi, waliwo endowooza eza buli ngeri. Obwedda ndaba baganda bange Abasiraamu, sigida weeziri, sapule weeziri, abalokole weetuli, tewaliiwo akaayana na munne. Eno embeera ekkakkanya. So tukubire Mukama engalo ez'amaanyi ti omusajja ono atukuŋŋaanyiza, atukuŋŋaanyiza era atujjukiza nti waliwo olunaku bwe luti, atujjukiza nti waliwo olunaku bwe luti, olunaku lwe bakuleetera mu kibokisi nga tomanyidde ddala kigenda mu maaso. Musajja ndowooza tumujjukireko nti akoze quadruple 7, akoze quadruple 7, nti yazaalibwa mu gyensanvu, eyo si 7 esooka, n'afa ku ssaawa 7, eyo si 7 yakubiri, n'afa nga 7, eyo si 7 yakusatu, n'agamba tumale ennaku 7. So ate nga ffe bibiri kale tukimanyi nti 7 is a number of perfection. Katonda bw'amala okutonda ensi, olubereberye, lwakubiri, lwakusatu, lwakuna, lwakutaano, lwamukaaga, okusanyukira emirimu gye nti ensi eri perfect nga bw'agyagala, it was that seventh day n'awummula. So omuntu yenna ayagala okwogera ku Kato, njagala akiraba ekyo nti Kato has been blessed. That's why we are here, and he has ended a blessed man in this life. Kodro 7 tekoleka, mukyagijjukira? Gyeŋŋambire neibawo. Aha, yazaalibwa ddi? Mu gyensanvu. Joshua essuula 1. Weewaawo, Ekyamateeka olwokubiri essuula eya 34 yesemba, tuleke tuyingire Joshua. Mu Kyamateeka olwokubiri essuula eya 34, anaabaho omuwaaka Musa waafiira nga tatuusizza baana ba Isirayiri mu nsi ensuubize. Era Bayibuli etulaga mu Kyamateeka olwokubiri essuula 34, Deuteronomy. Abavubuka tulina bangi abatamanyi Kyamateeka olwokubiri. Buli omu abuuza mune, "What is Ekyamateeka olwokubiri?" So Deuteronomy chapter 34, baakaaba ennaku 30, Katonda n'abiyingiramu n'ategeeza Joshua, nga bwe tugenda okusoma mu kitabo kya Joshua essuula 1. Bayibuli egamba bweti, ntandise n'olusooka.